ku Binance. Ngenda kubera like nga nkuyisaamu through olabe engeri gye nkolamu trade zen ku Binance. So nga tukyali awo kye njagala okukola, njagala nsoke nsharingeko gundi yange eno. So guys, can so can sharing live yange nsharingeko ku platform abalala. Mudakika 5 tugenda kubeera nga tutandika. Okay. So can so can sharingeko link eno guys. Mudakika ntiyo tugenda kuba tutandika okubeera nga tutandika trading. Ya kensubire resolution omanye engeri gy'ozi settinga nti ogenda n'oyongeza resolution zo obeere nga screen ogiraba bulungi. So mudakika ntiyo just nkyashu yali kuwale mbaba joininga in tugenda kuba nga tutandika. So probably ebisera trade. So ekintu kye nkola nkozesa U-credit gye nkozesa. So n'okyusa resolution nze kyakakasa nti no screen ogiteeka mu full screen mode osobole okulaba, osobole okubeera like nga screen ogifuna yonayona ng'eri full. So nekyati obeerabira kunteerako any question, oba oyina question waneeno nina window eri open ngenda kubeera like nga nja kubeera nga nsobola okuba nga nkuddamu. So esawa zino eno kensoke nsikeyo window yaffe sokemala okufuna waneeno brush tools nga ze nkozesa. Bwoba ngalaba screen yo teri fine, ngalaba resolution si nnungi, resolution zosobola zongeza ng'okozesa YouTube settings. YouTube esaawa zino temporary eyina kyetuwandiise resolutions eri mu 144 pixels, so osobola okujongera pixels. Kati esaawa zino eno nga bwe tuli ku trade recently, eggulo twayogedde ku eno menu netugamba nti wano wetukolera trade zaffe, wetubayingira era wetuselingira. Then netugamba nti neno yeringanga gyetuwandiise ledi gya bbuuku whereby press weba recorded. Then netugamba n'okugamba nti eno yeringanga kyo wonagamba nti price yaffe. So eno tugamba zino ze payers. Esawa zino tuli mu spot trading, tugenda kukolera mu spot trading, tetugenda kukolera walala. So n'ojja n'olaba wano eno we wali price yaffe, oba ziyite coin zaffe, account yaffe einamu coin ziri worth a cent ezetwagala okubeera likinga tutradinga nazo, oba zetwagala okubeera nga tutambula nazo. Essimu yo webanga yina resolutions ntini, osobola okuba ng'oyongeza resolutions ezo mu ssimu n'obeera likinga ogeininga ku kiki ekigenda mu maaso. So today coin gye jagenda okubeera nga ntradinga nayo ngenda kutradinga ne ATA. So twagambye obwega kukyusa coin ojja wane wali payer, okilikinga wani wali pair. So tukigenda kilikinga wali pair, then tuyipinge mu coin. Jukira tuina BUSD, Binance USD coin. Echin trading gisane BUSD ntulansonga Binance USD coin erimo favorable nokusinga coin. Na tinge echin ti coin ya platform charges teziba nyingi. So let us go on. So bolo genda maso kubeda anga tu openinga chart. Coin jimio nusoko openinga eri ATA. Era nga ngenda kubeera nga njitradinga ne BUSD, watumya ATA yawo. Newankubadde wano price eyo eraga nti efoolinga,
nze nyinza okubeera like nga njagala okutradinga nayo. So bwe tuopeninga eti ecoin eno, coins nyingi ku market kweziri ez'enjawulo. Eki oba toyina like kukyebuuzaamu nti oba kyoba ki. Coin nyingi nnyo kweziri ku market ez'enjawulo. So nga bwe twagambye recent nti eno yali nga lidija bbuku wano. They were bidders. How much are they willing to bid to buy, and how many coins are they willing to buy? Then ban tweeta bas bagundi like ba tweeta wobulira terms nga ask. So how much are they willing to sell, and on which price? So yeah, cheche chiriwo. Then this is the current price. At esawa zinobutunuli the way the price is moving. Price ya ATA. Somehow eri unfavorable, somehow eri favorable. Kanjagalo jukire nti wano trade yafe wetambulira wane eno. Eno ye price yafe jetugeno trading anayo. Obositegera wane eno we wali record book yafe wetubanga to buy inga wetubanga to ask in the sale ku limit order. Record book zezino wano webazi tereka. So kati wetubanga ngalituna ingira price, ngalituna ingira trade. Chetu ino soko koro chimanyi, tu ino kusoka tuja wano kuchituandi ise candlestick. Sigena kuwa nga professional, wabula ngena kuwa bintu yenkola wimbanga sinatani ka tradinga. So bwenye ingila candlestick wano, bwenye ingila candlestick sawa zino, wabuzi bwene tuwaka yangeli samu uslo, ya bobo facing them that, bwenye ingila candlestick, ngena soka ankula genti, chati zange, bisele bisinga, ntradingira mu 5 minutes. Eshigera nkakasa nti du candlestick is not trading demo 5 minutes kati wizo kwebuza candlestick 5 minutes yetegeza achi buri candlestick wano jola ba en representing a 5 minute eno 5 minute 5 minute 5 minute buri candlestick eno jola ba wano ekulaga nti mudachi ka 5 price wetu ya 4 means mu candlestick ezo so bwenzije nengwata wane eno nenchusa price nenchusa time wano ninga bubanja galebere 15 minutes so nenchusa mu 15 minutes era kijja kuba kichuka nti buli candlestick eno ejja kuba representing within a time frame of 15 minutes nendo ozo kiraba nti muda chika 15 candlestick zino zichuse era wote gereza market yenu eri like bwutunulira market yenu eina engeri je kola chi price engeje folding wabula when we wabade kitwandi ise market where like oba tuchiita resistor oba like sign okulaga nti market genda kubera nge appreciating in value so our market we have funded turnover na ye kali kitegeza ki price eno bubanga tunaingira market and the last price eno ngina kuwa nkuwa just takeovers but zoominga in nti wotunulira price eno bolaba nga market yagenze ya nekola ki bolaba nga market price waneno we funded turnover nolaba waneno nga price echali waguru weno market gundi eno so obo chali ready osobola kubera ngo buying in obo kitegeera ya nechirala basically chenyezo kugamba mukiri kimu nti bubango kola trading kenso kingenda mu kitwandi ise 5 minute kencho se wano take him of 5 minute to choose to same of 5 minute so batuba nga tukola trade botunulya chat yen waneno wobade kitwandi ise market we yakomede we nguru banke chito kenchite bwento koma wengu ma eno candlestick eneyo kubiri webanga no si candlestick yo sijenjagala candlestick eno bebanga eliweti jitunulire then candlestick eyo kubiri netandiki neberanga eri waguru weno enneka kati like ninge jinjagalo chikunyonyola kenfune wano tools kenso kenfune drawing tool so chati yange genda kuchuka sim genda maso kati esawa zino tuli mukutunulira candlestick zino first and foremost so zizuminga in so kati zizuminga webanga eri wano ngo trading na mukitu andise 5 minute munga tomala gayingira opo kitegeera nti lwaki soko jirinde ko candlestick eno efolinge mu nyakala soke tunuli eno tunuli de pairs zino it is in a red sign but tunuli de chintu echo tusobola kuchira
call obotega nefuna like neddamu ne kenchito kaisigana kizibuwaza nyo kenchito okudde nguru obotegeera so njagala wetegereze bulungi nti bobo labanga price a falling gera price egenda kunga obotegeera waneno obotegeera candlestick eyokubiri obotegeera nti ene yasosi ya cruising de wano ene yasosi signs like this weno obo that jitutandikideko bobo jitunulide like yeno chikulaga singena kunyi yako jitwandikubiri like a moving ze kulaini chitegeza achi this is an indication of selling whereby more people are selling obo chitegeza so nechi lala bobanga oyagala kutrading na noja no soma candlestick no funa crew to opening a candlestick ndala tunasonga ntuli ku pair ya 80 holdinga okusinga candlestick ni yasose hold on to buy obachigira candlestick dako jukira tuli mchi 5 minute tuli mchi 5 minute candlestick wait so tugena linda candlestick eyokusatu ebisele bisinga like to panicking obachitegera to panicking like ku buying in duki ya tuagala kubayinga, tubenga tuagala kubayinga low, tubenga tuselinga high. Obo chitegera, wante tuli mkwe isa leverage, nti waba gena tuwala coins. Bobo laba like nga kutuwala speed, osobola like okumpa notification, nembera nga like holdinga muko. Ya, nembera nga holdinga muko nombuze equation, nti waba tudamu kema wika. So, njagala tudekema wika ku candlestick zineno, osobola kudamu kunya. Pakao. Awashi tegele. Awanjagala tuwe tegelezi. Pati. Mwishu tuwa. Nga sinda kola buy. Nga kwe nagambi inti. Eno green. Eja kurepresentinga buy. Mu people like. It's an indication of buying. Nineshe ngeno kunyo nyo kuchituwa andise open and close. Eto siki ngeno chukunyo nyo opening price. Closing price, the highest ne lows. Watch together. The lows ne and highs. So, botunu lida eno margin. Botunu ya margin yene yoko bini. Eno. Bojite gere is high. Watch together. Lowest. Watch together. Bojite gere so vulu unji. Teya exceeding the line yeno. Ya recent candlestick. Watch together. Ndikati echo. Nje chiba chiimpa like crew. To what to do next. Apoche tegele. So, botu da wano kuyo kubidienu. Kikapi kingeza kukugamba anti. Beba day fold inga ya fold inze pakao. Wabula te yasu se kuyo. Nizi nene zili mukano ka icon. Ziba angezi kukugamba. To buy. So kuholding on market like. Market people like us. Buying nga tukomye okuchati yaffe lero njagala kulaga diligent tradinga sigenda kunyonyola nyo candlesticks zina kubaza ona kulazo nga tusoma real candlestick so ketukomye waneno botunulira candlestick eno this is what we do jiraba waneno candlestick eno yatandikiddawo so baji trace inti eri waneno obachitegera then hi bo yali nyinyo yali nye paka wola baka peak yako obochitegera hi that was the highest peak then tubera mune low inti mukugwa bo yagudde nyo yagudde chenkana chi bolaba wane wali kanoka then negwa kweno price obochitegera jukira kali aka box kenkubira aka box kangi kenkubira ka candlestick kangi inti candlestick yeno wan botunu ya candlestick yeno egena kubera mu akalaini bwe kati obochitegera kati ye candlestick ya fuje tutunulira so waneno chikulaga inti this was the opening price eno ti price bwe yatandikide mu dakika 5 inti bwe twagambe buli candlestick one representing a yatandikide one then bwe yabadegwa yagudde to this price then mukuli nyenye nga wona gamba all time high yo candlestick yali ya nyenye paka kwa price chisi
district nti mukandi district nti nagwe akuddake tubeera mune kitwandise nti kengambe nti no kenkwe example nti kengambe nti no kando stick yange eyo bembanga nti tuno nze price eyi wane kweyo kando stick then ne settinga sell limit order ningambo why price bwe natuuka kweyo level kengambe nti yo level nga najigulide kwe no level bwe mbantu nide kwe no level nga najigulide ku 1.1.22 kitegeeza ki nti tukira tubayinze bwerawo kati then candlestick ya suddenly market ne falling in value ne tuuka pack en wansi ekitegeeza eisize match oba kitegeera nti yazzemu ne rising ne tuuka kweno peak neyisa nekyetwandiyise sell limit yaffe ffe price bwe yatuuse wano oda yaffe ejja kuba nga ecrossing automatically ekyowetuba nga oba nga wabadde ku live yeggulu osobola okubeera nga wakirabye nti twasettinze buying price netusettinga ne selling price nga tukozesa kyetwandiyise limit order so kanja yatuddeyo ku chati zaffe ati essaawa zino twagala kubayi nga njagala wetegereze essaawa zino bwetutunuulirawano gambye nti eno chat kati kenkwe kitwandise live chat kenkwe analysis okusinziira ku live chat bwe ntunuulira chat eno engeri gy'emoving essaawa zino kensoke kenkomyewo ka stick kange nti the first price yabadde wano eno yabadde like callback like nga ogamba nti giri tuba ne resistance oba kitegeera ne tuba ne hold resistance ne call kati price yaffe ebadde awo then eno chat yokubiri bwe yazze wano kyakitwaka nti price ekya raising yatuaba nti chat yaffe eyokusatu yazze wano kino kya repeatinga mu kyetwandiise market bw'otunuulira ne wano eno price eno gitunuulire otunuulire ne chat yokubiri bwe yakome nti teyagudde kusukka layini eno oshegera then ne price yazzeeko ne raising in price oba okitegeera then tusooke tuddeko n'emabega ebiseera ebisinga candlesticks zino eno zisoma ekintu kyekimu bwe tudde emabega kyekintu kimu kyenjagala okulaga kati kenkulage mu marketing efolding okakasa nti market efolding efaanana etya nti price bwe twatandise njagala nkulage kenkozese layini zino kendaba oba layini zinaava obulungi the first price bwe tutandikiraawo oba okitegeera kenkozese maka endala nkozese eki kenkozese eno njagala wetegereze gundi eno nti tugenda tutandikiraawo then tukomekereze wano eno oba okitegeera so bw'otunuulirawo obulungi bw'otunuulira gundi eyo obulungi gye nkukubidde bokisi eyo n'esuuka nalo tubayi njagala tunuulira patani ezo tunoonya mu maketi oba okitegeera ekyo ebiseera ebisinga kyetuba tunoonya mu maketi so kati kyetugenda okukola tugenda kubeera like nga tukomawo wano katibadde price yaffe eno eyalo yabadde wano eyokubiri eri wano eno yino njagala price eyo gitunuulire wano eno oba okitegeera price eyo ekyagwa ebbeeyi oba okitegeera kati bwe tuba nga tukirabye nti price tunanyingiridde mu kati price okakasa nti egenda kugwira ddala ebbeeyi like njagala tuddemu wano twetegerezeemuko kensoke nzuuminge njagala tuddemu wano tusooke tuzuumingemuko in munansonyiwa ku ekyo waliwo abadde ankubira like ya waliwo ankubira tukomewo kati nze ebiseera ebisinga price webe muvinga weti nkola ntya by the way zino guides zenga okutunula mu kyetwandiise tugende wano mumo tugende chat ya like 1 month 80 tugende mu 3 months bwe tugenda mu 3 months kino kyaba investor bwe tugenda kino waliwo ku invest kino olabe nti eno coin eyinza obutakukolera for a long period of time newankubadde oyinza okuba wa investing on this price ngoli long time investor highest peak n'ogiraba naye nga kale wegamba the way this market is moving it is so favorable kuba investor kino kyendi mukola kyaba trader so tugenda kuddayo tutradingire mu 5 minutes twagala 5 minute candlestick so kati esawa zino eno efolinza okusinga eno nefolinga okudda wano wabula
tujja kujjako wano mu history tulabe engeri gye reactings. Kino nkikola nnyo ne nzija ne ndaba. Kati bwe tuddawo mu maaka ne tulaba maaka eyo tufunyeyo sport. Sport yino. Bw'olaba sport zino ziyinza okwagala ofaanagana. Nti bwe yataleka maaka ya raising that high naye ate olwamala still price ne falling that much. So kati tugenda kukola tugenda kukomawo ku market yaffe. Jukira wano tugenda kuba tutrading. Twagala pressing order yaffe. Tube nga tuseringa tufunemu some profit. Kati wano tugenda kukola tutya. Kati nze nga nza kukola day trading. Wano chengendo kukola okusinzira ku this. Ngenda ku pressing buy. Ngenda calling the market. So kati yao bwembanga maze. Jukila analysis gwokoze ebiseera ebisinga genda kutwalira obudde. Ekinene nnyo era nga bw'olabye we nkunyedde nti ebiseera ebisinga oba olina okutwala eddakiika ezisinga obungi nga okyasoma mu market. Then olumala n'okomawo wano n'oddayo ku kyetwandiise trade yaffe, kyetwandiise sport trading. So today wali ku sport trading. Tugenda kubeera nga tubayinga in. Tukitegedde kati omaze okuvaayo ne note nti price egenda kubeera yeeyongeramukko. So tugenda kusettinga buying yaffe. Kyetugenda okukola, tugenda buyingira ku current market price. So tugenda tugambe market, ya 100%. Yeah. Ngenda kubayinga, ngenda kuinvesting, ngenda kubayinga trade ne dola 10, 18. So, tubayinze in. Tegenda kubayinga, ebayinze, ya ebayinze. So, esawa zine ebayinze. Na ye ebayingi de ku price chi. Tugenda clickinga waneno, tulabe price je tu entering the market. But tu clickinga waneno, tugenda kulaba anti, market tujiingi de, tugenda chila banti market, tuzo wane tubayinga tuingide marketing eri ku point 539 obwoshitegeera era batusazeyo ka BNB that much then tufunye this total coins nenga jagala wetegeereze tubayingide this price tuingide price on 539 so butuba batuingide ku 539 so esawa zino price e falling eri ku 4.98 nti lwaki bwe ntunuulira sawa zino candlestick yange ku computer nsobola okiraba nti price ekyafoolinga oba okitegeera price ekyafoolinga kituuse kitugenda okukola jukira tuyingiridde wano tugende tuddeyoko mu history tudde wano mu trade bwe tudda mu trade yaffe tugenda kudda mu trade nti nno tubayinze nga price eri ku 5.39 twagala tugisettinge nga eri ku 5.50 oba okitegeera. So, tugenda kujja wano, tugambe market, tugende wane wali sell, tude ku market, tude wano ku limit, tugambe nti no, fetuwa gatu selling pricing, eri ku 5.50, eri ku 5, wabwa chitegera, 50. Juga tuwaba inze ku 5.39. Tugenda setting a price, tugambe 5.50, buetuka kwa yo price selling 100%. Then to placing a sell. So, wano gundi ya feche gendo kola chiri chitia. Nti oda ya fe bagena jiseringa. Wabwa chitegera. Na ye, teserinze. Nti bagena jirecordinga mweno lady jay waneno. Oshia genjuka tuserinze. So batu gena tu recording au. Price ya fe gena kubera yeno. Kani chitegeza achi. Esawa zinu wenda banga magoba gengeno funa kugaja kumala. Na wen closing a computer yange. Esawa zinu wenda wen closing a market yange. Nengenda nemba kubye maliriza. Obasi chi internet nebebe gudemuko. Price bwe natuka kweno price gen settings market egenda kuselinga automatically era nja kuba nfuna profit zange kati oyinza okwebuuza like bisere bisinga abantu bayinza okwebuuza like na ye trader akola atya loss oba kitegera nti a trader okola atya loss kingamente sawa zintwala bintu twabayingide ku 534 atwabayingide ku 539 then price ne gwanyo to the lowest nitu losing like 50 pips. E kati nga gwe day trader jukira wabera wa market ndale zili favorable zo yagala trading ila kutoja linda market ene raising. Ekitegeezo jinzo kakana no gambo waya ken canceling order yange eno wano. No jano canceling no gambo order yange kenji canceling ngene trading in the market ndale ezili more profitable. That's how a trader loses. Until you lose when you cancel your order to go and trade on other markets. Tinsobola canceling the order ni wankwade nga mintino njaya tuseling ngeri ku 5, 5, 5. Nene tatuka ku 5, 5. Obo shitegera. Nene tatuka ku 5, 5.
nenda bantino price a good day that much. Kati esa wazinonga koda ya feri wanjuke tuwa trading siza kweni zona za tubade nazo. So chitigeza chituba tuino kuholding esa wazino. Tetusobola kupressinga any other order. Kati nechi yala waneno bobo tunidele dija ngodi ku trading pairs zono jana utunula wano. Price jiwa buying jiwa gambi deko wano nti sell. Juge yabade 5. Yabade 555. Yabade 555. Waneno jakula waba traders abalalaba na waba pressing the same order. Era wajaku jau kamaka kajakube na mstilo ya orange. Okula ganti wali uwa mtu omulala pressing the same order nga gwejo set. Wali uwa mtu omulala ya galo kubayingia kuselingia kwa the same price. Nga gwejo ya galo selingia lako. Kati prices hafe ziba recorded one for bagambi entino. Like wajuka kwenye price tunda. Prices hafe ziba recorded yao. Then market chekola over blockchain system chekola ejalinde yo mweno erinde like who is willing to buy at that price. So price ya ejakuba matching either at this price to jakuba order fee baji selling automatically. Kati nechiala waneno okola otya loss bobanga tosobodde kukwata kubo no genda kingamo mazo pressing order yo nota kwata kubo no genda waneno kweno mark no jaku eno maka no gamba no tasoka kumanya price jiwa buying the in ugena wani wali trade history chinyuma nyo blika sell nga chona bakukola sell order ochitegera no gamba ntino no ja no gamba ntino na buying zechi eno price jina buying deko kakasa ntino at least omanya price jiwa buying deko nesha no manya ne charges ziba kusaze ziri zenkanachi. Oyinza okwebuuza lwaki gundi yange basanze BNB chokati nga trading ATE ne BUSD. Ekyo nja kyogerako mu maaso kirimo profitable ne forex chart soko kyesonyiwe. Ya, mugaga James mukanda wange. Soketu benga trading market. James White. Msajja wangoyo like nkola nyo na ye mirimu ja computer. Msajja like nkwasa kanize na ye mirimu vinti ya IT. So, tucha linda market. Juka tuwa settings ya 5-5. Botunye sawa zineno market ya feeri ku 5-4. Singa tuwa settings ya 5-4 ya andi bade like kola chitu andi sell off. Na yetu linda yo pips satu. Oshitegera. Zino pips zina order yazo ba forex ba yine ngejiba zibalamu. So 5-5 wetuse. Wale tegezo bunji 5-5 webe yetuse. Order ya feba jimazo jiseringa. Neka tisawa zo tuliku 5-5-5. Shitegeza like that's how we make a trade. So kachitu gendo kola before we have that happiness to making the profit. To just soka tuje wanoeno ku buy. To gende wane wali buy. To labe entino. Kwa hindi za finongo ya tubadela tubadena. Tupadena dollar like za BUSD tupadena 118. Tuina tunulia pips zinene. Zisikade mtuina katisawa za tuina 118.52. So tuje soka tugambe ne wali seoteli eti enemwe riyo. Then chetugendo kukola nga tunaba pressing any order. So kukakase are you making a profit or you are just like making a loss? Oshitegele. So chetugendo kukola tugenda kuja waneno. Clicking out so kutuwebe trade history ya fetuwebe ngejitu watandise. So, betu jawane, tuja kulaba, tuwa pressing the order, tuwa badena BNB maker. Betu jawane, tulaba, tino, tuwa badena 17. Obo shitekida we, tuwa buying it, by the time, tuwa buying it. Echekisa tuwa buying the coin za fe, zineno, ngatuina 17 BUSD. Ntuwa badena 17. Esa wazo, tugenzo selling, tuina 18. Obo shitekida. Yeah, but that means what to cause a profit. What to cause some profit. In to buy, what to cause a profit. Need to cause a kapai. Kapai katini. Obosh tegera. In to wanoko spot ya fe. What to do wanoko spot ya fe. Tunula. But do wanoko gamba buy. Baja tula ga total amount. The real amount. To wanoko tuba tuina yo. In to rachi. But to gamba 100%. Oinzo kugamba na yewe ngenda wanomu record yange. Nitugenda mu trade history. Ba ndagachidala chokati ne chati ndagachidala. Ba kulaga inti sawa zinu watanisi na pipsi. Chi wasanisi na point 80. Waseli nzino ufuna 80. 88 cents. Atinga watanisi na 78 cents. Washite gera. Kati wano in quick math. Soketu kwa temu math. Tuwebe senti za chiche tugamba. Tugena rounding off. Tugena gamba nti. Tugena kwa tenu 885. To minus 789.
just for that. So let us first go and see 0.885 minus 789. What the fuck? So that's the match zobo yingiza mlekwe trade obo chitegera ichigeza obo yingiza tukwe trade obo yingiza nusu bisatu atano mumeka bisatu atano mubili na ye that's that less ochegeza obo yingiza kwe trade nti oyunzo kubo selinze high na ye jukile oria ku pips so katoi ina kwe igula nyo gamba ine wae na selinze high inga price edi wagune rachi rachi sifunye nyo choi no kumanya wabai inze ku 117 to 117 then no buying ira ku 0.78 no selling ira ku 0.88 market e charging ayo ka cost na ye butu vao ne tudda yeno ku video account butu genda wanene wali buy batulaga ntino wankwa deli batulaga 17 account ya fee yongedde eba yeyongera muko tuli mu 18 nti muri mu coin ezimu zo taguzisa obwoshitegera so tugenda kudda yo ku market. Butu dayo kumake chitugeno kukula nga tuna damu kudamu kukula order. Tugena kudayo wanene wali chetu andi ise candlestick yafe. Tugena kudamu tukole order ndala. So tugena kutunulia candlestick yafe. Deyo ku candlestick. Tudemu tukole order. So this is how a day trader is. If we say we sing a kukula like $2, $5 profit. Chiba chikweta gido kumakinga like 10 trades a day. Esa wazineno na kakola trade yemu. One trade erin mu buy and sell. So butunulia market yafe. This is how the market is. Butunulia chetu wade tugambi enti. Esa wazineno market yafe ni wankuba deri waneno. Tusobolo ji enteringa. And this is the greatest time to enter the market. Nturachi. Butunulia the way this market has closed here. Notunulia the way this market will start over. Tuma tuja making a profit on. Obochitege. Jua tuwaga ya wisele bisinga tuina nyo okutunia repetition mu market. Obochitege. So, my recommendation here, tugenda kudamu to buy inge. Nekunde, tugenda kusetting a limit order. So, price price against the area even before nga tetuna buy inga. Juki ya inti ebade ku, tugenzo kutunia wali inge ebade ku 0.70 ni kateri ku 0.90. So, erasti tugenda kukola order ya fe. Tugenda kuruno kujia tugambe market, tugamba 100%. Tuagala koze sa $18 zafe. Tuberenga to buying that much. So order yafe baji pressing. So katisuke tugende tulabe. Ebisele bisinga okubuying ila kumarket chibamu effect. So this is the price je to buying ide. Kutubuying ide kufiri. Kufiri 494. So but today esa wazino 3494. Esa wazino market price watu ni ya price eri high. So chetu sobolo kukola, tu sobolo kuja, nye tugamba, tugambi tubaingide kufiri 494. Tu sobolo kuja kusewa, nye tugamba 100%, nye tu selling. Oboche chetu trades. Ebisa like guno, nerua oko market, nibaji pressing anga market yi wansi. Kajuki na nye kufiri 504. Making a limit order no cause some market abo wanu we wali obuzibu so wanu we wali challenge juki ya tugenzo kupressinga selo ya fe price ebadde ku 55 chikeza tubadde mu profit ne transonga obuzibu we buvudde botunula rachi gondizo na zilaga sell botu jane tutunula nti botunu ya order ya fe you know price kwe selling ide bwebuzibu obuli mukoze sachi tuandise market ngo selinga obochitegera so sawa zino botuna tukoze loss no kwali tuba tukoze profit sawa zino account ya fedi mu loss nturachi tukoze seza chi tuandise market ebisele bisinga obango li trader tukoze sa market kwe sa either sobola kwe sa market ngo buying in tudemu tukole buy then botu buying wanu ku sell tugenda kuja tukoze sachi tuandise limit tugambe nti neri ku 557 tugamba 100% si utuja kuba to making some profit so let us go back to the order of ebisele bisinga bulu woma lokola trade order the yoke be che tuandise recent trade zo olabo oba you are making a loss oba profit so nti wanu ba tusoka kuchira abantu tugenze ne tubayinga tubayinze eri ku po andozo chiraba. This is the problem with Binance. Like, it's a network.
ati endaga buying this price nendaga ne sell at this price simanyi kiki kyegezaako like simanyi kiki kyegezaako kukola like ebiseera ebisinga kino kye kitera okunyiiza ku kitwandiise network so simanyi kituuse ku network yange yeye ensobi ey'okubeera ng'otradinga nga network teri fine zino issues ojja ziraba kati sawa zino bwetunuulira account yange eri worth tucha sobola okubeera nga trading ira kweno pair tujja tugenda kugenda to buying market to buying 100% bobuzibo buli like okubuying ira ku this ndozola ba this is the issue by the way kino kinyiza nnyo ku Binance kinyiza nnyo ngo buying ira ku market price coin nji buyinze eri ku 54 Binance nji buyinze eri ku 57 bobuzibu obuli mu koze sa kitwandise market by the way guys kino mujja kifacinga nnyo most of the times Binance eno enyiza kitegeeza okutunda okufuna profits tuina ku settinga that means 10 pips from that price so let us first go in our trade history then tugende wano ku trade history then tuberenga tulaba tubayengeze ku original 57 tutundire ku 575 then tugamba 100% limit or sell ndo za guys mukiraba the only way to trade and make profits is using the limit system bwe malira okuloading ba price erinye kajukira muwali price tuguze pips zirinye pips 15 contrast onga price wetu wesa zero. So, tubatu ino kulinda like price eno, etu keku guys ndoze eso muso wolo kuchira bane mumanya like what's how you said you can make losses. Katurachi, rachi like ntuni yanyo losses, ngatendi trader, ngatendi kolachi. Guys, by the way, is trading and my cash. If you said every single send is enko trading, there are more people who invest in me and they are like, hey, I'm going to give you my money so that you trade with it. Number this much profit. Yes, we're going to have like a number of new market. But you need a candlestick as sour as neno. Candlestick, you need to get a kulaga. You need to get a kulaga. Asset in the selling the same coins at the same price. And I will job at those. Gundi zizili nti neti jakula gawa nti waluhu mtu omulala na ye aliwili nge kuselinga this price this much coins obo chitegera kuka price hako obo chitegera chitja kube ranga chitja ngena kube ranga closing up ranga mbeba zala yiku kube ranti mba de much ngena kiti sobole kubera trading ane rio sobole kubera trading ane trading eri focus nsobola okukola more profit on the market. Yeah, so guys mwebale kubera like nga mbade nange kweno trade tujja kusisinkana like next day maybe tomorrow tuberenga tulaba kiki kye tugenda okubera nga tukola next. Yeah, that's all for today guys. So by tomorrow tujja kuba like tuddamu nga tumitinga tulabe kiki kye tuba nga tukola bwebuza software gwenkozesa okubera nga hostinga screen yango kubera nge live nkoyesa application bajita streamable streamable ne sobolo kuyamba ku going live ngokozesa chitwandise screen recording yo obango sharinga screen zo for today that's it guys.